nabiviirangako nombeera ne bakabaka nga mbeera ku mikolo n'okwefuga kwennyini. Okwefuga tewali mukolo gwa kwefuga gwe saaliko. Kaakati n'agamba nti ankufiire naye tulina kukolagana konze nti kale abadde ambuuza bannange naye nze ndi mukatoliki naye nga bwe tutuula bwe nti owali ebyuma byagenda okumbuulizaako nga mmalako akabonero ka musaalaba naŋŋamba nti kiki konze nti ekutidde. Era buli lwe natuulanga mugati Hassan nkutya kubanga amagezi ge nange nagatya. Yagendanga n'ambuuza negezaako okuddamu naga nti ate ekyo tekyali ng'ate nze musinga obukulu. N'ambuulira ebigambo by'ensi zonna okutuusa era bantaddeko awo ku katambi awo ndowooza yenjogera yaffe yakomererayo nze ne Hassan. Era bwe yalwala nekinkola bubi nnyo, kyankolera ddala bubi nnyo. Ateeka ekitalo ku Lwokutaano n'enziga bwe natuuka ku Malibutta ali waka nenvuga n'enzige wano. Baganda be baabaawo ne bannyaniriza nayita Nammanju ne bantuusa ku butebe we yali atudde agamba nti ozeegente nsayise nnyo nemugamba nti embeera naga nti ampulira ndi bulungirungiko naye ekifuba kyannuma onje nti okale bwe nemusiibula neŋŋenda e Kampala. Nabadde eggulu nkomawo nagenza okulira akasimu nga kavuga nga nkakwata ng'obukozi w'okuledi aŋŋamba nti Hassan Magamba omukwano gwo afudde nange katanzirike bannange. Kyampisiza bubi era nazzeeko wano era nasuze na wano naye bannaye nandibabuulidde ebintu bingi nnyo kuba kalugambe kaakati wano oli okubuuza timbuulya bakatikkiro ba Buganda abaakafuga oyinza okubogera. Kaakati Magambo yambuuzanga ebibuuzo ne muga nti wani mbuuza naga nti abantu balina okubya okwenganya. Kaakati banya bali basebo sijja kgenda wala nnyo naye ng'enkolagana ngembadde ne Hassan Magamba nga nnene nnyo badde n'okukitandaale kunsabirako nga yamulambira lwayo era senatereera banyabo ne basolomwe bali kumpuliza bampadde eddakiika ntono nange zengezezzaako okumala naye singa bampadde nga 10 nandibabuulidde n'ebisingawo.